nasigazaawo daddy wange yagadde tuzinemuuko amanyi si muntu nnyo atyamuuko abantu naye njagadde esooke muggyemu empewo amanye nti yazaala mulalu that's why nzinyemuuko naye omwami abasajja mubaveeko baviireko ddala toyina nzirina wangi maama ate yaleeta emmotoka awo ebyakoma oba byali bya myaka kisimanyi twabadde tulina abantu betusuubira ondabawo yali n'ekirala lwaki mama nemwami we tebayimbye nali nabasaba engeri gye kiri nti bwe bantendeka batuule balabe omuntu gwe bafoominze nga saagala bo ate bayimbe nze nakibasaba sigamba nti bwe baaganye nze yakibasaba nembaga njaga mutuulaawo ng'abagenyi bange abakulu abakungu mulabe talenti yammwe gye mufoominze. Kakati twagala okumanya abayimbi baali nnyo ku kifaani naye abasinga tetubalabye the likes of Mukwano Mpampe gwe twadde tumanyi Ronald Mayinza Lutalo tetwamulabye obeera nnyo naye mu bivulu bye bayimbi nina amasimu ge nafunye kati Lutalo tabaddeewo abadde walamu agenda kujja nkya then Mayinza yabadde n'omukolo nga guli wala Natoolo naye abadde n'omukolo nga guli wala Chris Evans naye yankubidde era naye nangulira ne tiketi nangamba sigenda baawo n'enkyanja kubaawo so abasinga bagenda kujja nkya leero balayika babadde busy yadde baali bansuubiza nti bajja kubaawo bayimbi bagamba muli banko temweyagaliza ate temwebeererawo abo bemmenye bankubidde mbeera yonna mwebale abannamawulire kubeera nga musapotinze okuva we natandika ne mujja mu conference paka we muzze n'olunaku lwaleero mwebale nnyo mwebale etambudde bulungi Mukama ntuyambye enkuba yakedde era ne tutambuza ebintu nga tulina okubitambuza ate abantu ne bajja abantu badde fine kino ekibaddewo wakisuubidde waalowooza kirina okujja oba kibuzeemu oba kisuseemu kisuse nnyo badde saakisuubira nti kinaaba kingi bwe kityo yadde nasuubira nti abawagizi bajja kujja naye saasuubira bangi nnyo nga bwe bazze era mbeebaza mwebale nnyo okundako omukwano asuubire nange siba disappointinze bw'obadde okakominga okuddeyo n'otwala ebirabo eri mami Irene ne papa Lutaya lwaki okoze ekikolwa ng'ekyo lwaki mu bantu bonna ne taata abaddewo ne famire n'abalala lwaki bw'osiibye abo babadde bazadde bange nnyo be bantuusa ku kino be banzuula talenti yange ey'okuyimba be banzuula nti Namiiro oli kino so mbadde siyinza butabeebaza bambeereddewo nnyo bagambye wali kakazi katono nnyo kiki ekyaleeta omubiri eventually n'ebiseera ebyo nali mwana muto nali nkyali mu ttiini kati nayingira 20 mu kati oli mwameka myaka tebagyogera mbaako myaka buli muntu agyesigaliza omulaba nga nyanyaza ezize n'omanya nti akoze abantu ku mukolo nga guno bafuna olunaku lwabwe olwalwekibalaga famire abantu baabwe obukyalo ajjayo omwami we gwega tetulabye muntu yenna okugjako taata ne maama tetumulabye era mbadde nkimanyi nti bo tebaliiwo kubanga bambuulidde before so bagenda kujja nkya ati abatankubidde nabo webali simanyi lwaki tebazze omanya batankubidde bajje nkya tukole awulululu babadde bakukubira okayima n'erwe mwanje lwaki yetalabise saategedde nange nkyekanze okuba ntabaddeyo naye simanyi alinza okuba yabadde bize n'atasobola kujja timulabye nange nga tumaliza kikyolekera bafaani bo nakayimba akapya kengenda okuta ku Mande ate essaawa yakusumulula muziki nga tewali kusaaga era bakayita tonyongera love yo tonyongera nze ovanuma tekuli mane so gyekali ne ku YouTube nakateekayo dda mu audio so video egenda kuba efuluma ku Mande mwebale kumpagira abafansi bange bannange mwebale kujja mu bitiibwa byonna bye mujjiddemu
ne munda gw'omukwano nange mbaagala nnyo.